Atumatu zo ensonga zo mukulu Bobi Wine kwotadde n'omusumba Aloysius Bugingo zeyongedde kwata wansi ne waggulu. Onaku olweggulo Bobi Wine yaggyeyo machete n'aggyeyo ebijambiya byonna n'agamba nti omusumba ng'ono omufere Atumatu eyerimbika mu ddiba ery'endiga ng'ate musege gwagala kulya buli bantu ate bateekebwa kubeera nga basumba bano wabula obatamiga nga ba false prophets. Si ebigambo bino tebyalese ekyekimu ate endiga z'omukulu Bugingo abamu bavuddeyo ne bagamba nti ekituufu kiri nti naffe ekigenda maaso saidi zeeyo ku Canaan land tetukitegeera bulungi nnyo. Omusajja tanneesonyiwa yadde n'ekitundu omukulu Bobi Wine buli lukya ayina okuvaayo n'ekyasojja Bobi Wine. Wabata sojeza Bobi Wine aina ebintu ebyenjawulo naye byakonako ne webuza oba omusumba omutuufu ebintu nga bino oba oyogera byaki. Omusumba ono kituufu teri muntu ajja nga tayiriddwako mafuta era nga omusumba Bugingo ono bebamu ku basajja abayibwako amafuta. Ffenna tujjukira enjiri gye yasooka okubuulira emabegako nga kyali wali ewaserada kota ne kubat valley naye omukulu ono bwe yatuuka eno ku Canaan ate nafuna issues ne mukyala we enjiri ye yagenda ng'ekyuka nga si yoli omusajja eyali awa abantu essuubi n'okubazaamu amaanyi. So mu mbeera eyo abantu bangi batandika omuvaako n'abamu bakyeyongera okuvaamu mu kanisa ye banoonye ewatuufu we balina okuliira ekigambo ekitukuvu ekya Mukama Katonda. Era nga ne Bobi Wine mukuvaayo n'agamba nti bano banabbi bamulimba abeerimbise nti basumba batuufu naye ng'ate mwattu si batuufu. Ekyaleetedde n'endiga okwecyanga ne zigamba nti ekituufu kiri nti naffe tulina okuzibuka amaaso omusumba waffe either tumusabire adde ku mulamwa oba tusooke tumwesonyiwemuko. PROJOURN Media, nawe osobola otuwa endowooza yo ku nsonga eno.